Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abampuliza mwenna mbasaba ebigambo byange mubiwulize bulungi. Inze gumulaba wano bampita Hassan the Rocks. Siri spokesperson wa kibiina kya byabufuzi kyonna. Era siri spokesperson wa mukulembeze wa byabufuzi yenna. Kitegeeza nti buli kye njogera oba byonna ebyo bye njogera mbyogera ku lwange na ku lwa ggwanga lyange. Oba kitegeera siina gwe mbyogerera, mbyogera ku lwange olw'obulumi bwange bwe nnina mu mutima gwange na lwa ggwanga lyange. Gwe kyonna ky'owulidde ng'ensobi mu bye njogedde okusinza mu kutegeerako, gwe n'okiwuliranga ensobi, please kivunaane nze. Tokivunaana kibiina kye mpagira kubanga nze siri mwogezi wa kibiina. Omwogezi w'ekibiina ye yekka asobola okwogera n'akola ensobi mu kwogera kwe n'ogivunaana ekibiina kubanga ye aba azze kwogerera kibiina. Togivunaana mukulembeze gwe mpagira kubanga nze siri mwogezi wa mukulembeze. Njogera ku lwange olw'obulumi bwe nnina mu mutima gwange ne ku lw'ensi yange. Kati kyonna ky'oyagala okuvunaana mu byonna by'owulidde ng'ensobi mu bye njogera kivunaane nze. Kansire nti ekyo nakyo kitegeerekese bulungi. Mbyogera ku lwa kino ggwanga lyange. Ekyokubiri, meseji yange njagala kugisindika eri abo bakiiso kya mbuzi, abaami n'abakyala, aba ekirekerera omusi ne kitunuulira omubaazi. Bantu mmwe muwamba baganda baffe ne mubakwata ne mubatwala ne mubasiba mu makomera nga bwe mwagala, ne mubatulugunya nga bwe mwagala, ne mubakola buli kive kyonna mube nnyini. Kati ate ekisinga okwewuunyisa, aye ne muvaayo ne mujja ku zi TV ne ku radio, aye ne mutandika okubuleeminga gwe bawagira ng'ate mwe abakwata. Entegere y'abantu bano enneewuunyisa. Mabegaka olaba omukazi ng'akaabira ku TV. Abaana b'abandi babasiba emyaka etaano. Emyaka etaano mazima ddala ng'omwana w'abandi ali mu kkomera. Ne ngamba nti munnange osanga afunyemu ku kisanga omuzadde alumiriddwa ku baana b'abantu be basibira obwereere. Oboolyawo kampulire statement agenda afundikira nga agamba ki? Omanyi afundikira agamba, musajja gwe oli mubi nnyo. N'osibisa abaana b'abantu, mazima n'osibisa abaana b'abantu. Ningambo ate ono akaaba anenya Bobi Wine atalina kkomera lyonna mu Uganda ng'amunenyeza abasibi abamaze mu kkomera emyaka etaano nga baasibirwa bwereere tebalina musango. Mu kifo ky'okukaaba ng'akaabira abasiba nti please mukama wange wadde onsasula omusaala okukola byonna bye nkola, naye abaana b'abantu osiba baaki abatalina musango? Oba kitegeera? N'olwekyo bino ebigambo njagala byebagambe mubitegeere. Nze bwemukeera ng'enkya ne mujja munkwata nga bwe mukwata baganda baffe, nga munkwata olw'amazima ge njogera, olw'amazima ge mbagamba, olw'ebituufu bye mbagamba. Temukeera ng'enkya ati ne mulumba famire yange nga mutandika okubagamba anti twabagamba besonyiwe omusajja oyo Kyagulanyi ne bamulemerako kati labo bizibu byabaleetedde, omusajja oyo amalidde abaana b'abandi makomera. Please mmwe musiba abantu Kyagulanyi talina gwe yali asiba, era tewali gwe basiba nga bamusibe nti nga Kyagulanyi yalagidde nti bamutwale bamukole ki, bamusibe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Full figure, wavuddeyo n'ogamba nti mu Uganda temulimu ba political prisoners, era n'otukakasa nti abaana bonna bwe baasiba olw'ebyobufuzi emisango gye babavunaana baagizza. Oluvannyuma lw'abaana abasatu abaateereddwa okubawaliriza n'obbakaka bakkirize emisango gye batazza, ne bakikola olw'okuva mu bulumi n'okutulugunyizibwa okungi kwe babaddemu. Kubanga omu ku be mwatadde gwe bayita Sanya babadde nga bamukuba buli babaleeta mu kkooti mu maaso ga kamera, ng'ekimu ku byaki kuvaayo kugamba nti bannange tetuzzanga musango gwonna batuvuna na kuwagira Kyagulanyi. Ekyo kibadde nga kimukubya ne bamuwola ne ku madala ga kkooti nga kamera ziraba. Era nga tusigala twebuuza nti olaba bino babimukola mu kamera biki bye bamukola ewatali kamera?
era tekyatwe unyisiza nnyo okulaba nti y'omu mu basoose okukkiriza emisango egyo nti yagizza nga tagizzangako ebibonerezo byabaddeko n'okutulugunyizibwa bibadde bingi okusinziira ku bibadde bimukolebwa mu kamera nga tulaba oba okitegeera bwe kibanga ddala okakasa nti kituufu nti abaana abo emisango baagizza omuli watugambye nti omuli obasangana amasasi babasangana amasasi babasanga n'ebbomu enjingirire simanyi baayokya poliisi simanyi bakolaki baayokya poliisi simanyi n'ebirala nga babyogedde ate ng'emabakako eri watugamba nti naawe gw'omu ku be baali balagiddeko okukola bbomu enjingirire kitegeeza nti naawe eyakulagira okukola bbomu ezo enjingirire omumanyi lwaki temumuwaayo eri poliisi kubanga muntu wabulabe eri eggwanga lyaffe okuba nti asobola okutendeka abantu obutujju n'abatendeka okukola bbomu enjingirire bo banga babasanze n'amasasi nga batugambye ne bakkiriza nti kituufu baagalina babasanga nago nga Kyagulanyi yagabawa lwaki temukwata Kyagulanyi ssentamu ne mumuvuna n'okubeera n'amasasi nga si musirikale lwaki temukikola olw'okuba nti mukimanyi nti si kituufu kubanga tosobola kulimba mutima gwo era tosobola kulimba Katonda ekituufu mukimanyi nti byonna ebyayogeddwa mu kamera mu kkooti bulimba yeswaki temusobola kukwata oli kubimuvunaana kubanga tebiriiyo temubirinako obujulizi awo nno wekusabira muganda mwanyinaze nti obulimba obwo bwalikomye mu kkooti n'otasigala ng'obusaasaanya ku ttivi ne ku zirediyo olw'ensonga bambi abaana bali balaba ng'ozannyira mu bulumi bwabwe okudaalira mu bulumi bwabwe bwe babeera awo ne bakulaba ku ttivi ng'obalumiza nti kituufu emisango gye bavunaana baagizza ng'ebyaddala bakimanyi tebagizzangako era nga bakimanyi nti bakkiriza lwa kufoosingibwa nga baagala kuwummula ku bibonerezo naye nga balaba gwe oli awo badala munnange bafuna obulumi bungi mu mutima abaana abakyali makomera bwe bawula message information gy'ogamba nti emisango egy'obuvunaanyizibwa baagizza nga tebagizzangako wallahi bafuna obulumi bungi nkusaba munnange lekera okuzannyira mu bulumi bw'abaana gwebyo byoliko bya musaala ebyabwe byebalimu bya ddala ebyabwe byebalimu bya ddala oba okitegeera gwetubeerawo noweerowooza nti abaana abo bakulabanga omuzira nti wabataasiza nedda bo bamanyi lwaki bakikoze tebakikoze wakuba nti wabataasiza bakikoze lwakuwummula bulumi nabibonerezo byabaddeko era tolowooza nti olwokuba baayogedde nti Kyagulanyi yatutuma nti ddala kituufu yabatuma bakimanyi nti balimba tabatumangako era bakimanyi nti ebyo byomubavunaana tebabeerangako nabyo bakimanyi ekyabasiya kuwagira Kyagulanyi oyinza okudda gwe noyogera nga weewaana ng'omanyi mbu kati bakulabanga omuzira nti gwe wabayambe n'obajja mu kkomera nedda nnyabo musiga obukyayi mitima gy'abantu omutajja kusobola kusitoopinga abaana abamu abajjako eddembe lyabwe ery'okuwagira omuntu gwe baagala ne mugufuula omusango gye bali okuwagira Kyagulanyi ssentamu ne mubasiba ne mutakoma ku kubasiba ne mubayisa mu bibonyobonyo n'okutulugunyizibwa okw'amaanyi ensi yonna kwe badde eraba temwakomya awo mwabakkirizizza omisango gye batakolanga obonna bulumi temukomya awo muli ku lediyo mwewala ne ku zi ttivi nti kituufu bakkiriza emisango baagizza ekitali kituufu munnanga obukyayi obwo n'obwo obulumi tebugenda kuva mu mitima gyabwe mwe buyinza obutabakosa naye ate buyinza okukosa abaana bammwe oba okitegeera buyinza okukosa abaana bammwe ekisinga okunnuma kwe kuba nti abasajja bano abatufuga buli ekibalemerera baafuna baketi zaabwe mwe basesema ebibalemeredde nga be baganda eyo ddiiro yasooka ogikwata yali bbala mu balugahala olw'okuba nti munnaabwe baagimuggyako kubanga erimu obukyayi erimu okukyayibwa ne baleeta mmwe ne baafuula ebidoli oba ebibaketi mwe basesema ebibalemeredde